Omukulu big size bebe cool nga bw'omanyi nti olunaku olwaleero lunaku lwa njawulo nnyo gy'ali era nga agenze maaso n'akolera maama we gw'olaba mu bifaananyi awo oyo amusitudde akabaga akamazaalibwa kugamba mukoledde ka surprise birthday party. Maama wa bebe cool ono aweza emyaka egy'obukulu 8 era nga olunaku olwaleero Bebe cool abaganda ba bebe cool saako n'abenjawulo oba n'abafamire abenjawulo bakoledde maama bebe cool akabaga oba ka surprise birthday party ngaweza emyaka gye 8. Omusajja gw'olabaawo gitata bebe cool oyo aliranye omukyala ayambadde black ye taata wa bebe cool amanyiddwa nga Jabelu bidandi sali. So bebe cool nga yegatiddwako n'aba family basobodde okuba nti ate bakolera mama bebe cool akabaga akamazaalibwa ngaweza amazaalibwa ge ag'emyaka 8. So libadde Esanyu jerere nga bebe cool ageza okuba nti ate ya celebrating nga mama we. Jukira mama bebe cool ono yali tali mu ggwanga oba isabye ebisinga obungi tayimalidde nnyo mu Uganda, ayimalidde bweru nga abeera wali mu ggwanga erya America jabadage na maaso n'okuba nti ate akakalabiza emirimu gye oba okitegeera, wabula akaseera katuuka nga alina okuba nti akomo wano e Uganda abeeko n'ebintu ebimanyi byakwasaganya kuba emirimu gye gyonna gyonna amaka ge buli kimu kiri wano Uganda. So nga talina nsonga lwaki abeera ate ebweru oba abeera ku buwanganguse n'asalawo akome wano e Uganda, so okuba nti ate abeera mu ggwanga alye oba addukanya emirimu gye wano mu ggwanga lya Uganda. So n'oko olwaleero bebe cool nga yeegatiddwako n'aba family saako n'abagaga male entertainment bonna bonna nabo beegasse ne basobola okuba nti ate bawishingira bebe cool amazaalibwa ag'emyaka 8. So libadde Esanyu jerere era ne maama bebe cool nga bw'omulabaawo abadde awulira Esanyu lingi nnyo kata afe Esanyu nga alabye ku mutabani we ng'amukoledde amazaalibwa gano eno. So mwezi guno mwezi gwa mazaalibwa nnyo, oba okitegeera abantu bangi basobodde okuba nti ate baserebetinga birthdays ez'enjawulo ate abantu ab'amaanyi abali so popular nga bw'okimanyi. So jukira olunaku lw'ejjo twabadde n'amazaalibwa ga Bobby Wine naye yabadde alina amazaalibwa ge ku ludda eyo owa Firebase. So olunaku olwaleero ne bebe cool naye asobodde okuba nti ate acelebratinga amazaalibwa ga maama we nga yegatiddwako famire saako n'emikwano wamu n'abagaga male entertainment tiimu bonna bonna basobodde okuba nti ate babeerawo mu kaseera kano nga bebe cool agenda maaso n'okuba nti acelebratinga amazaalibwa ga maama we. Twongera okuba nti ate tusabira maama ono asobole okuba nti ate abeera n'obuwangazi obw'enjawulo, oba okitegeera so okuba nti ate alaba ku byengera bya mutabani we, oba okitegeera naffe wano ku Tristo kutumwagaliza amazaalibwa amalungi ag'emyaka 8. Wamu nammwe mwenna mwenna genda maaso n'okuba nti ate osubscribinga saako n'okuba nti okomentinga, oba okitegeera tusobola okuba nti ate tweyongedde Tristo YouTube channel kw'oli mweraba.